Bannange mugamba mutya abeekuumira ku Ssenga Face 256 mbaaniriza ate nate olunaku olwaleero kansuubire muli bulungi yonna gye musinziira okubeera nga mundaba oba nga mumpuliriza baswiti oba baDRS bange abalungi. Kaakati mukyala gw'alina ku nfuli oba gw'omwami nga mukyala we yasika ku nfuli, enfuli oziyisaakokko ku mbolo. Bannange enfuli ezo muzira ziruma okusika nga bw'okiwulira. Era omuwala yenna oba omukyala ng'alina enfuli ng'omusajja tazikwatanga nako, bannange mumalamu amaanyi. Abasajja, omukazi afaayo nnyo okusika enfuli n'ateekamu ne ssente n'agula ebitengotengo n'akola atya n'amaliriza bulungi nnyo okusika enfuli ye n'evaayo bulungi nnyo kigaaga n'ogiyitako nga faaza ayita ku ssabo. Enfuli omusino bye bimu ku bintu ku mubiri gw'omukazi ebitafiibwako basajja, kyokka ng'ate bye bimu ku bijjuddemu obwagazi. Nze mba sikitegeera nga lwaki oba tomuweeweetako, nga lwaki obeera munno tomuweeweeta ku musino ogwo ku nfuli okwo n'osikasikako ku nfuli. Ezo enfuli ne bw'ozisika ng'emma n'ebadde ekaze munnange yetooberawo n'enfuna amazzi n'etoba yonna yonna n'eyiikayiika bw'eti. Mulekerawo okubeera nga gw'obeera n'omwagalwawo naye nga mu mazima tosobola nagamba nti oba nti omuntu k'omukwateko bw'omuddamu kuweeweeta mumanyi kuweeweeta eno waggulu n'oyinunako olwo omaze n'omuyingira. Bannange mumalamu amaanyi, baddiya baswiti mumalamu amaanyi. Omwagalwawo oba mukyalawo buli bw'obeera ng'omuzina oba buli bw'obeera ng'omuzina nga yasika enfuli nga ziri visible nga naawe obulabalabako obukwata n'obusikasikamukko katini n'ozisikaasikamukko mu sayizi n'oziweeweeta omukyala n'omuwembaatira n'owoba omuweeweeta ng'atudde awo, for example nti atudde butuuzi awo oli kumuweeweeta tekikugaana kuteekayokko ku lugalo mu mmanaawo n'osooka oyitamu oti wakati n'okwata ku nfuli ezo ng'azikutteko n'obugalo bubiri ng'olinga abasembake pyu n'osikako ku lufuli lweno n'osikako ne ku lweno kati n'omala n'okwata omukirago bw'oba ng'ogenda muyingira katugambe muli mu kabuzi, omukira ogukwata n'oguteeka wakati w'emmana like wakati ku mulyango gw'emmana n'otandika okuguyisaako bw'oti. Toli guyisa ku mulyango gwokka naye oli guyisa ne ku nfuli. Ate kati kambaweeyo ka tekiniki, omukyala waba ng'alina enfuli nnungi ng'azisika bulungi ng'azisika kigaaga ng'omukira gwo si munene nnyo bw'oguteekako okwata enfuli zo n'ozigatta n'ozisika kati ne gubeera awo munda nga teguyingidde mu mmana n'otandika okuguyisaako awo bw'otyo ng'enfuli olinga azikuutira kuli bw'oti. Bannange omwagalwa walinza okuwoomerwa. Omukazi agenda kuwoomera, omukazi asikine, omukazi amale. Abakazi ekibagaana okumala temubategeera. Golobooza kufumita munda mufa kimu kya kufokotofokoto. Oyo fokotofokoto takola. Talina kyakola yadde n'omulundi n'ogumu. Omwagalwa talina ky'ogenda mufuna mutagenda kunyumirwa. Kyokka ng'ate woonaaba okutte ku nfuli okwo, enfuli, amabeere, ennywanto z'amabeere omuntu ne waba ali mu lugoye. Olaba ezo enfuli omukazi ne waba ali mu kapale. N'osooka omuweeweeta n'okwata omukira n'oguyisaako bw'oti ng'owulira ng'uyisa ku bifulifuli. Omukazi atandika okutooba yonna emmana n'etoba n'ebwengeera bw'eti n'eyiikayiika amazzi. Ogenda okugiyingira nga kyekyo naye mmwe mutuuka n'okuyingira emmana y'omukazi nga yonna nkalu terimu yadde otuzze. Bantu bange mulimba. Omukazi muweeweete bulungi. Ate mwige n'okweweeta abakazi kyokka oluusi musaba n'enfuli mwaba mumunyiiza n'osaba enfuli n'ogamba omukazi nze njagala enfuli, banaye njagala enfuli, omukazi wattu n'agamba omwami wange ayagala nfuli ng'agenda azisika ng'ajja Ssenga Face njagala nfuli nga ziruma naddala ku muntu omukulu enfuli ng'eruma naye n'amala okugisika bulungi nnyo n'olyoka ogibeerako ng'atagiraba n'otutunuulira butunuulizi gwe nga olinga agamba nti nasise za kutunuulira. Munnange ezo enfuli tetusika za kutunuulira, tuzisika ozinyumirwe, tuzisika zituwoomere, zitwongere obwagazi kubanga zongera obwagazi mu kwezina. Naddala bw'osanga omusajja ng'amanyi zikwatako, omukyala oba omuweeweeta omukono n'oguteekako ewansi olaba mukuba abakazi olugalo naye n'otakwata ku nfuli. N'oziyitako ssebo n'oyingira bulungi nnyo naye ng'ate oli kunkuba lugalo okakase.
onzirisa otya olugalo naye n'otabaako kyonkolera kya mugaso. Ebyo bimalamu amaanyi. Bannange bimalamu amaanyi. Omukazi muweeweeteko waawe oba ogenda mukuba olugalo nga tonaba duyingizayo, kwata ku nfuli osikeesikemukko, nziweeweetawo wakati ne bw'okwata olugalo n'oluteeka olaba ngaawo enfuli we zigattira awo, naddala we zigattira awo ku mmana, nabagamba we wasinga obuwoomi ku nfuli rather eno ffe gye tusika. Kati awo we zigattira awo okwata olugalo n'oluyisaawo bw'oti, osobola okukolawo circular motions, osobola just oduyisaawo like up down, kyona kyona kye kiri, naye ng'oyisaawo wennyini enfuli we zigattira ku mmana. Omwagalwa wo olabe bw'atabuka, olabe bw'awoomerwa, olabe bw'asikina. Bannange omukazi alinza okutenda obuwoomi. Omukazi alinza okutenda obuwoomi n'agamba omusajja wange ng'awooma embolo, kumbe munnange si mbolo yeewooma, olina bukodyo na kumanya byakkola. Naye buli w'obeera ng'ebintu okola gadibe nga lye just omuntu tagenda kunyumirwa, togenda kuwoomerwa, naye tagenda kuwoomerwa. You know, ezo nfuli si za decoration nti tubeera nazo batuzisika just kuziweza tugambe nti ziizo nina enfuli, oba kutuusa mukolo nti bagambe nti nina enfuli anti bagamba omukazi ataasika tawooma. Mukazi n'oba teyasika awooma ddiya, mpozi nga tomwagala awooma, naye kubanga asise abeera extraordinary, like abeera asingako kokooli enkizo ku nsonga z'okuwooma. So mwebeereremu, muleme kubeera baffala. Bakyala bammwe bagenda mu bwenzi ng'ekibatwala byebyo, n'atuukayo nga kagayi tekalina kye kamuwa yadde n'ekikumi, ng'ate bakwata zo ne beesanyusa ne bawa kagayi kali, naye nga kagayi kabitegeera nga kamalayo bulungi. Olaba obadde oli mu kuzina mana ya mukazi n'ekala, fubutukayo gusikeeyokko, tandika oweeweeta ku nfuli ze mpola mpola, ate with very much care. Tosika nnyo kulumya, naye ng'oweeweeta mu ngeri ennungi, like very careful, like very loving, ng'oziraga omukwano. Bw'oba oli munuunyi wa musino nti banenze ngwe ebbakuli, n'enfuli nazo toziyitako, nazo ozikwatako otyo n'ozisikaasikamukko n'onuunanuunamukko awo ku bifulifuli bw'otyo. Akantu ako nali simanyi kasika, naye kati nkasika ssebo. N'onuunakoko ku bifulifuli n'obikwatamu awo n'olyoka omuyingira, oba n'olyoka oddayo ku musino n'akagiyisaamu olulimi we, n'olyoka odda ku musino n'obaka n'onuuna, n'oddamu n'oyisaamu olulimi n'obaka n'onuuna. Ako nako kali very romantic. Neesigalira nga nze Ssenga Faith 256, mwerabira ku subscribinga, ku likinga, ku commentinga. Omukama abanjagalire, abankuumire, temujjanga okwo. Yeah.